Okay, awuna kula lero mjebale, obula mbugamba chi, tusibye tutambula n'omukyala amanyikiddwa nga the great lady, the iron lady, the super lady, bamuyita mukyala Sophie Namutebi, Buyambi. Mama Fina Buyambi, erinnya eryo limutomeddwa omuwala omuto amanyikiddwa nga Nahia Buyongo. Awuna kula lero, nfunye ku mukisa ntambula ko ne Mama Fina, Samuel tugenze okulaba okumeetinga one. Tuwe tugenze kumeetinga omwana Miracle. Yes, musinguzi Miracle. Omwana obumulako mifanani. Gwe baalaga ennaku ezemabega. Eyayokebwa omuliro kate asaanewo obulamu bwe. Omwana ono mbyentegeddeko. One, yayokebwa omukyala gwe bayita Nalongo. Okusinziira ku mwana bwalumiriza. Mu bigambo by'omwana agamba nti Nalongo yamuyira amafuta ku mubiri n'amukumako akaliro. Naye nga bino byonna otalo luva ku ntalo z'abakyala ezafiiramu omwana ekugamba omwana yakafiiramu ntalo z'abakyala bino simanyanga mbate enywedde mazzi gange byebyo ne byaviirako omukyalo n'okuba ng'akyankala n'ebyoka n'okumaziza ng'amwokeza. Mama Fina agenze n'alambula omwana ono ajjukira bava ne byokubira omulanga nga bwali nti Unready mama w'eggwanga lino yasitukiramu n'agamba nti ajja kuyimirirawo to make sure nti afiira ku muntu yenna eyalemesa obulamu ayagala okulemesa obulamu bw'omwana ono. Nze nabagamba ngenda kufiira ku Nalongo. Abalala bonna bannema okufiirako naye ngenda kufiira ku muntu eyo kyammirako. Kkooti yeesembayo, waliwo ejulirwamu, waliwo eddako, waliwo ne kkooti esembayo ya Katonda. Omukyalo ne banaamusiba emyaka asatu tagenda kubonerera. Tuyina abantu bwe batyo mu society y'ensi eno. Tineba musiba nga bamusibidde bubbi bwavaayo abba. Tuyina abantu bwe batyo nga bamusiba ne bamusibira ogw'okutta bwavaayo atta. Omusango gwa Nalongo oba okusalawo okw'oyo omukyala yakola omwana ono ekintu tegunnaluba gukyalanda. Nalongo. Yakola atya? Yangira amafuta n'okolegya okwokonge. Era bwatyo yawaya kasente najjanjaba ntegeddeko nti kati bali ku level omwana wamala okukala bagenda mutwala ku kusu wali entebe bayungire amagumba bamukanika amagumba ago ngaterera awadde ebintu bingi okubadde emmere ebyo okulya ebyokunywa n'omusimbi gw'abawadde omuyitirivu to make sure nti bafuna obujjanjabi obwetaagisa byentegeddeko nti mutuufu ddala Mama Fina agaba obulamu and he she has given new life. Mu awadde obulamu ddala mutuufu awadde obulamu obupya kyendabyeko mu maka gali. Mutuufu abadde obulamu wali ebintu byotunulako n'osirika busiris n'ogamba mutuufu n'omukyala mutuufu ye Katonda yamutonda lulwe obava yava ku planet kinze simanyi naye kyendabyeko obulabi ya really have appreciated abantu nga bano singa tufuneyo nga kkumi eggwanga lijja kuba lirina dimension endala mwetinudde alabudde nti agenda kufiira ku mukyala to make sure nti amusiba. Ekyokubiri omwana amuadoptinze n'amufuula mutabani we. Ekyokusatu kyentegedde mu byabadde atunyonnyola agambye nti ne ku bipimu ku byavugagga bye ajja kumuwako. Jjukira Mama Fina alina omwana omugo tumanyi Fina naye Katonda amugasse ku famire gy'alina era nga mutuufu obulamu bw'omwana bujja kukyuka nnyo. Ono abayegasse ku Franka Shumbwe gw'omulaba mumanyi wa nnaku zino naffe gwe tumanyi y'oli eyalabirira Nabukeera yeeyama Nabukeera n'alabirira Nabukeera n'amufuula ekyenjawulo and Franka yakisa obulamu bwa Nabukeera kyebuli kati Nabukeera naye n'ataswaza Franka. Kansubire nono omwana kuba ne Nabukeera naye yali mu mbeera bw'etya ne bamuyoma bamuyira amafuta yali muto nnyo emyaka gye yalimu naye ne bamukuza n'avaamu omukyala ovunaanyizibwa. Tusubira Musinguzi Miracle okuvaamu omusajja ovunaanyizibwa kubanga ali mikono emituufu egya Mama Fina. Thank you so much. Okay, as a president yakyagenda maaso n'okubanga yeetegereza wawaggula na wawaakwata baatugamba nti bagenda kusooka kukaza mabwa gano kubanga mu butuufu bwa kyonna nze neewuunyizza nti mutuufu Katonda alina amaanyi. Miracle abaamulaba gye buvuddeko mwamulaba nga tasobola dde okutuula tasobola wadde okutambula enzija gye yajjamu mbadde naaludde okiraba naye kati essaawa zino atambula. Baatugamba siteepu esooka yeyokusooka okujjanjaba omuliro guno gumale okukala. Siteepu ey'okubiri tuddekeyo mu mutwala ku kkoso
okulongoosa emikono gye. Ndoza mulaba emikono gyali malaja jangobe kunga bokwata. Jaka kanyera jonna. Kati ayina step y'omulongoosa omukono guno okulaba nga guddawo guterere bwe guti. Kuba kitegeeza nti tasobola guvuunula bwe guti. Naye baali tebasobola mulongoosa nga tannaba kujjanjabwa kukalamabwa gano. Kati ndoza e step gye tugenda okuzzaako. Ekirungi nti kati alya anywa okwawukanako nawuli. Era n'omusawo abadde amukolako abadde amukolerako waka kubanga buli lwe badde batuula ku pikipiki nga tasobola. Naye kati mutusabire tugendagenda ku step y'omukono tugendagenda ku kkoso batufunidde omusawo tubukinge tulabe nga mira kadde ngo naye abeere ne chance. Mu kyonna kye ki? Ntegeeza abantu nti guno mutango. Manya abantu abasinga bakola ebintu nga tasuubidde nti kijja kubbulukuka. Eyakola miraka ekintu kino kijja kubbulukuka. Byebikolimiro by'osanga nti mu myaka nga kkumi mu maaso egijja myaka asatu kikwata omwana we naye n'akibeera n'abazzukulu ne bakifuna. So ffe twebaza Katonda nti omulimu gwaffe tukola omulimu gwaffe ogusaanidde naye ebisigadde tubirekera Katonda kuba yasalawo. Ffe tusobola kumanya mbonereza muntu gye bayinza mubonerezamu naye Katonda yasalawo naye nga Uganda yonna ensi yonna abantu mwenna mwenna ab'ebweru mikwano gyange abalwadde bange be nkolako abantu bonna aba Europe mwenna ab'e Dubai mwenna ab'e Uganda abadde bagabana omwana miraka aliwa miraka yafa miraka ki miraka waali ng'erinnya lye tasobola kuvaawo ate era miraka ajja kutereera. Tulabenga omukazi mbu yatwalibwa mu kkooti naye nga banaboha mama w'omwana miraka ab'oluganda tebalabikako tebamanyi kituufu oba alimu abatulaba ku lifestyle nsanyuse kubanga kwe mulimu tulaba nze mama mirako mama w'omwana gwe bayokya mama mirako nandyagadda muntu waffe omukubiremuko ku kifaananyi omwana oyo bamwokya ddi bamwokya ng'ennaku z'omwezi zaali bbiri lwali lumu nga mwezi gwali gwakusatu betwogerera kati emyezi mukaaga giyiseewo okubale bamwokya omuntu mu bufunze njagala omusiigiremu ekifaananyi kiki ekyaliwo ku lunaku olw'enje olunaku olwo lwali lunaku lwa Sande nga omanyi nze ndi mukyala mulokole nali nva ku kyaki ndi mukyala muweereza nkola mu baana mu Sunday school olunaku olwo nali nva ku kyaki nensanga omukyala oyo neyimba wange bwali budde bwa kawungeezi ne musanga nga ava ku shero okugula amafuta naye kati nze ng'omuntu omu nalowooza nti kuba ku kyalo kyonna talina masannyalaze olw'empisa ze nalowooza agenda teeka mutaala ye ne tu yatuyitako ng'ayanguwa nga nze nkute mirako ku mukono nnina omuto bracing nga muweese ku mugongo ne tukkirira bwe twatuuka wano nga woolaba wano tewaaliwo kigeti ekyo tukitaddeko lwakwekuuma mbeera ne tuyingira ne nzigulawo ennyumba yange mu fresca mwali mu kyayi ne mpa abaana bange kyayi banaba bakyayi ne nkuma essigiri ne ndaba nga mu bintu by'enguze temuliimu butto awo waggulu awo ndowooza kati ninnyo distance okuva ano n'ewakati wawera ne ŋŋamba mirako tulonywe kyayi ngende ndeete ki butto mirako n'aŋŋamba maama tukibire mu nnyumba ne mugamba nedda engulu poliisi nagenda ne mbagamba nti omwana wange ayokeddwa musaawa emu n'ekitundu naye nze simanyi kikikoze ekyo naye omwana agamba nti nalunga muyeeko amafuta n'amukolezaako ki ne bambuuza okakasa ne mbagamba nze simanyi naye omwana akola ki bwagamba amanyi ne bampa akapapula akakwata omukyala ne nzira ne tudda ku ddwaliro omwana we yasookera twasula tutunula ekiro kyonna ng'omwana akaaba ng'omwana alaajana bwe ng'omuzadde nga kyekikuli mutwe nze kyanjigira mu birowoozo byange essaawa ezo yali mukama
Usawezo mukama na muita ne mugamba mukama. Bobanga gwosazeewo bwe bati. Nja kuguma. Okay. Naye bobanga sigwosazeewo bwoti sijja kola ki? Sijja kuguma. Naye nga buli alaba ku mwana akaba maziga. Naye nga nze ndi mugumu nga manyi mukama wali kubanga nabadde siva mu kkubo kya mulyonna nabadde nva kuweerezaani Katonda. Yeah. Kumakya obudde we waakya. Nendaba LC nali ku ddwaliro. Nendaba ba LC mbali balina gye basuze bakuuma. Kuliko defense chairman, chairperson we biki biki. Nimbalaba. Nengenda n'obusungu obungi. Nimbagamba mmwe. Na maziga gampita mune bagamba mmwe nalopa ensonga z'omwana wa. Nalopa omukyala nalongo ng'agambye okuwa abaana bange obutwa. Temwafaayo. Mwalu okuba oli mukyala mukulu mwamula ndi mwana muto mwalowooza nti nteekawo byange. Ne bagamba essaawa zinayokeza omwana wange. Omwana ng'ali mu bulumi bonna badduka. Ne bajja mu ddwaliro okulaba ki? Omwana. Wali waloopa kudda ku poliisi? Nali naloopa ku poliisi. Omukyala oyo. Waliwo waali nsonga ki? Enkoko bwe zaatukyankalanyanga n'embaata ng'azikuba. Nkoko ki? Nalina enkoko nze nnundalunda. Bikumakuma ng'omukyala. Omwami wange yali yagula enkoko enganda nga yaziggyeyo mu kyalo n'embaata azireeta. Ng'ekikomera kino sinnaba kukisiba ng'omukyala akeera ku makya n'asimbye ebbaafu mu luggya lwe nga w'olulabye. N'ayiwa